Kukulisayo mchigambo cha fecho unakoro walero. Elanga watu munafe Yosefu watu wabikude Bible. Ochimanyi? Kukula. Ajibi kude. Nasome. Ajibi kude. Wamalini zo kujibi kula nafu na wasoma. Iii. Ante abantu lukono laba boba nyonyola. Iye nsonga lwaki tuli wano kuba nyonyola biche biddako bichibe bitu watu. Aha. Netufunamu. Bas. Kakati no. Lwaki ekigambo kya fecho kibeera kisooka waneno mu programu ya fe ya buli lunaku n'ebyalo. Nti tukutandisa olunaku nga weekwasizza omutonzi. Ate olwaleero nkakasa ekigambo kya buli lunaku era kya makulu. Naye ate olwaleero kisukkamu. Tugenda mu famire tuli. Okiraba? Awo era abazadde babadde bakikolera ddala bulungi nnyo tubadde tusiima. Okuleta abana. Aha. Jukira muzeyi yabajukiza n'abagamba omenze musinyo expedito magembe. Nze mwayitira muzeyi. Era marenge nakubuza muzeyi choyo. Aha. Hey. Era kati awo wemba bulirira nti yani musenyere. Aha. Neye kimanyi nti nno. Ebintu bibasalako olusi batulimba. Aha. Kakati. Musenya. Aha. Kati, mm-hmm. Kati ate wali eri bubero wandika olengera simanya MSGR. Yatugamba nti bubero jja mu family tree okujifunamu. Funayo kuwebuko jjabo. Omuntu omu. Nene wamwe. Muchike wamwe. Ewamwe. Omuntu omu. Awo mujja kutula nga bye mukutula mu bikutulira ddala. Awo wali ekinyusi. We wali ekinyusi naye ate era kyabakoleramu ekiri extra. Nti kuba olwe muzzenga famire ne bwemba muzze lumu. Gwe bw'obafuna n'obaleeta omuku omu. Olumaliriza emmisa obakwata butereevu. Ng'obatwalayo ng'abawo omukisa ogwawamu. Yes, so singa bino azze obw'omu omu. Akenjawula ako. Kitegedde. Kale no bannaye kakati gwe. Gwe tubadde tulesaawo nga mu butuufu kakyayo katabudde oli mu kunywa. Tugamba nti ne munno agenzeeko mu bathroom oba okusenya. Tugamba nti nno muyite wano we tugenda we wali ensonga. Amukwatako nnyo. Aha. Olunaku olwaleero we tugenda okukola ki? Omanyi bagamba nti nno omulwadde aliddeko. Babeera bamujjanjabye ne balaba ng'akyuseemukko. Kakati naffe leero tugenda kukwatibwa ekizimba nga tekinnaba kwabika. Twala tusooke tukinyigeenyige mpola mpola. Kigenda okwabika nga naawe mu butuufu ogambye ddala kibadde kituuse okwabizibwa. Okwabizibwa. Ng'eddagala lituuse likoze ogwalyo. Okitegeera. Kale nno munnaayo tugamba nno katuwummulemu kati. Wabula bwe tudda tugenda kudda n'omulamwa ogw'olunaku olwaleero tutambulire wamu ddala ddala. Nawo ogambe nti oba twakulimbye oba tetwakulimbye. Ensonga gye twalese erimu amakulu baterimu makulu. Okitegeera? Kubanga era waneeno omulamwa gwe tusinga ogoberera gumu. Twagala gwe ali ku Bukalango TV gwagikeererako n'olaba. Ofunemu. Si kubeera awo tutunuulire butunuulize. Ate nga kituufu nti ne programu yaffe eno tesosola. Buli omu alina okugiraba programu zonna. Ky'olaba n'emiramwa naffe gye tutera okugyayo. Egimu gyaba gy'abaana, egimu gy'abataata, egimu gy'abamama. Okiraba? Teri kwesittaza. Kati nno awo lwaki tututwala ntuwummulamu? Tuwummulemu tukomewo. N'ekipya ekyo kye muwulidde. Ate ng'olumu nno mwattu tekiba kipya. Bye bintu bya bulijjo naye ng'olumu tubibuusa amaaso ne tulaba ebirala. Shared one before his agony. We share the body.